Kitongole kivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala ekya National Drug Authority NDA nga kiri bumu ne poliisi bakoze ebikwekweto ku budduuka obutunda eddagala nga tebulina bisaanyizo mu disitulikiti y'eLuweero neziriraanyeewo bwe bayoledde abantu abawerako nga kubaddeko n'omujaasi w'amagye ga UPDF. Omujaasi akwatiddwa ye Manase Kityo Ronald, kyokka asoose kweyita wa poliisi naye olumutaddeko empingu kwe kubategeeza nti wa UPDF. Ebikwekwe tomino bikungudde wiki namba mu disitulikiti ya Nakaseke Luweero ne Nakasongola. Omwogezi wa National Drug Authority Fred Sechana agambye nti wa UPDF ne banne bakuumirwa ku poliisi ekiwoko n'ekanyogoga ng'essaawa yonna baakutwalibwa mu mbuga z'amateeka babitebye. Tugoberera etteeka lye tuyita lya National Drug Authority Act. Era etteeka lirambikiddwa bulungi nti nno tewali muntu ayinza kulimenya, ne waba mukozi yennyini toyinza ganti anze nkolera National Drug Authority kammenye teeka lino. So kale oyo omusirikale ky'ovolaba nti essaawa eno yakwatiddwa era atemeza mabega wa mitayimbwa nga tugenda kuba twongera okumunoonyerezaako. Sejana agamye nti drug shops ne pharmacies soba mu 15 ze zigaddwa mu kitundu ekyo nga 29 abaziddukanya basanzeewo songa endala abaziddukanya badduse era boosi z'eddagala 36 zibadirwamu obukadde 20 ze zaaboyeddwa. Waliwo abamu abasangiddwa nga beekukumye wansi w'ebitanda olubakukunuddeyo ne bakuba amavi ku ttaka nga beetonda abalala ne booza ne ku munye. Sichana agambye nti baakutalaga ebitundu ebirala eby'eggwanga mu kifo okulaba nti balongoosa omutindo gw'eddagala mu ggwanga lyonna. Ekitongole ekya Microfinance Support Center kiriko ensimbi eziwera ddala obukadde 300 zekiwadde sako y'abakyala mu disitulikiti ye Sembabule eyitibwa Sembabule Women Farmers Sako, nabo okulaba nti bazeewola beekulaakulanye. Mulutula lwa bammemba ba sako eyo olw'omulundi ogw'okutaano lwe batuuzizza ku kitebe kya disitulikiti ya Sembabule, minisita w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku bibiina bya Begasi Kyeyune Haruna Kasolo asabye abakyala bettanire ennyo okutereka n'okubaako emirimu gye bagunjawo, kyokka abo abeewola ne bagaana okuzizza alagidde poliisi awatali kulonzalonza ebakwate. Obanga tuza set mu Bwegasi mu bibiina byabwe oba wetaga kunoonyerezaako wali ekumira ly'abakyala wano polisi yawo gyerekanale ly'abantu. Ibyo by'okuzza emisango byaffe basajja, ebyokubba by'abasajja, abakazi bo bateekeddwa kubanga bali ki? Nkyali mu kubanyonnyola omuwendo gwammwe gwe mulina naye bwe bakugaa kati bakuteeke mu kkomera ndi mukaagundi mukaagundi yekubanyonye sente bw'obanga tonnaba kufuna byogera zikolamu tozeewola kubanga okwewola siki naye mu abakyala bwemba mwagala okunyweza amaka gammwe kolese. Sente wa sako eno eya Sembabule Women Farmers Sako, mukyala Victoria Mayiga agambye nti sako yaabwe yatandikibwawo yali minisita Sam Kuteesa ne mukyala we Edith Kuteesa ng'ekigendererwa kyali kya kuyamba bakyala okuva mu bwavu. Ate ombaka akiikira Mawogola North Shatis Musherure Kuteesa nga ye muyima wa sako eyo ne ssentebe wa disitulikiti eyo Patrick Nkalubo bagambye nti bawagira nnyo Obwegassi kuba abantu bwe bagenda okuyita okwekulaakulanya. Bane sako yaffe ekola n'ekinuma nti poliisi erina kujja yeba yeekugamba nti sasula. Mbadde nsaba tufune obuvunaanyizibwa omukyala guno omusindikira otya poliisi kituluma era tutya nze ng'omuntu ali mu by'obululu ngamba banange ekya banaanoonda nga zeesindika poliisi naye bw'oba weewoze zaayo sente era ne mwami Simon Ddungu kyayogera buli. Ye minisita Kyeyune Haruna Kasolo ku lw'essaako yagiwadde obukadde 12 bazongere mbeekulaakulanye. Ssente wa ggombola y'ebukula mu disitulikiti ye Kalungu era mu Buddu ayitibwa Bazadde Kaweesa Mwennyamivu olw'abatuuze mu kitundu ekyo abeegumbulidde omuzo gw'okusimba emiti mu ntobazi era abalagidde emiti gino bagisiguleyo ng'agamba nti gigenda kwonoona obutonde bw'ensi. Nsubuga Muzaffar ukatuwe ebisingawo.
Sentebe bazadde kaweesa agamba nti kikyamu abatuuze okusimba emiti naddala egya kalitunsi mu bifo by'entobazi. Ono agamba nti kino kikendeeza ku bungi bw'amazzi mu kitundu kino ng'embeera y'abantu abasimba kalitunsi mu bifo by'entobazi agamba nti esinze kulabikira nnyo mu muluka gw'ekiti. Sentebe ono bazadde kaweesa agamba nti abatuuze mu muluka gw'ekiti n'ettundutundu mu muluka gw'ekiraga mu ggombolola y'e Lwabenge amazzi ge bakozesa gava Nabiju ne gayita mu Kaggomba okutuuka y'e Lwabenge. Kyokka nti olw'abantu mu kiseera kino abasusse okusimba kalitunsi mu ntobazi z'omu kitundu kino kiviiriddeko amazzi gano okukendeera. Bw'atyo Ssentebe ono kwe kulagira abantu bonna abasimbe kalitunsi mu ntobazi z'omu kitundu kino bamuggyemu mu bwangu. Babo ogenda n'otunuulira kiti nalabye nti waliwo abantu abasimba amazzi gaffe gadde gava e Nabiju eri ne gajja ne gagenda paka Kaggomba ng'abantu bakozesa amazzi awo kati waliwo Kayunga ewali ddaamu yaffe. Mutuufu olabira ddala nti abantu bagenda basisa obutonde bw'ensi oli ati najja n'asimba mu emiti gya kalitunsi era nsaba busabi omuntu oyo yataddemu emiti egyo nsaba busabi tugiggyemu olw'obulungi bw'ekitundu abantu baffe amazzi ago tugakozesa ensolo zaffe kwe zinywa naffe kennyini abantu kwe tunywa wabo tulya ddaamu eyo abantu kati abagikozesa mu budde buno bayitirivu nnyo. Tolaba nti abantu bano eteekako emmotoka ne batwala ne basavinga ekitundu kyonna kumpi muluka gwonna n'okuna ebitundu ebeeriraanyewo Lwabenge amazzi bagajjaawo naye ate kati abantu baffe banaagenda nga muteekamu emiti kijja kulaba nga mutuufu kitukola bubi okulaba nti tujja kufuna ekyeya. Ssentebe bazadde kaweesa waviiriddeyo okulagira abatuuze okujja kalitunsi mu ntobazi z'omu kitundu kino nga ne minisita omubeezi ow'ebyamazzi olw'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalungu Aisha Ssekindi kyajja alabule bannakalungu okukomya okutyoboola entobazi ng'agamba kino kiviiriddeko ekyeya okweyongera mu disitulikiti y'e Kalungu. Era minisita ono Aisha Ssekindi asaba bannakalungu bongere amaanyi mu kusimba emiti n'agamba nti kino kyongera ku bungi bw'amazzi mu kitundu kino. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzafaalu e Kalungu mu Buddu. Abatuuze b'ekyabalanzi mu ggombola y'e Kalwana mu disitulikiti y'e Kasanda bakukulumidde abakulembeze baabwe olw'okubalekera amakubo amabi batasobola kuyisaamu bidduka era nti kyekimu ku bireetedde ekitundu okutakulaakulana. Omusoke Yohana ng'ali ne banne bategeezezza nti amakubo gonna mu kitundu tegakyayitikamu olw'ebinnya ekintu ekibalemesezza okwekolera. Agambye nti bagezezzaako okukola mulungi bwansi naye era kye bakolako kitono nnyo okusinziira ku mbeera amakubo gye galimu. Tulina buyambi bwonna tulinga abantu tubonaabona tuli mu mbeera enyigirizibwa Kasanda twalonda abakulembeze tulinga abataalonda abantu b'ekyabalanzi tunyigirizibwa amakubo mafuno abantu tuli mu kukola abantu abaali bamenyeka amagulu abaana babatomera okwenyigiza mu kwekuwa lirinnya lyereere ne bakubira ekifaananyi olwo tuli mu kukola mukama wange saawa zino kuwewunya n'okwewunya tulinga abantu abaasuulibwa tulinga batali mu nsi Uganda tubonaabona era tulinga abalonda abantu oba batategererako ddala. Senti wa disitulikiti y'e Kasanda Fred Kasirye Zimula akiriza nti ddala kituufu amakubo agasinga obungi e Kasanda gali mu mbeera mbi naye ng'obuzibu bwonna buva kyakuba nti disitulikiti terina byuma birima nguudo nga buli mwaka gavumenti ebasuubiza busuubiza naye tetuukiriza. Abakristo mu ssaza ly'Ekereziya Katolika ery'e Lugazi bakedde kuŋŋaanira ku lutikko okubaawo ng'abajulizi ng'abaana baabwe bafuna obusaserdoti. Omusasi waffe Prosper Nalugo gy'ali e Kyaggwe. Abadyankuni bataano we bagenda okusomosibwa okutuuka ku ddala ly'obusaserdoti mu misa egenda mu maaso wano ku Kereziya Lutikko e Lugazi nga kuba n'okuliko Reverend Deacon Alex Mbabazi ava mu Kasawo Parish, Reverend Deacon Mkalazi Joseph wa Kabimbiri Parish, Reverend Deacon James Sebunya wa Ntunda Parish, Reverend Deacon Wadimba Thaddeus ng'ono ava mu Busana Parish ne Reverend Deacon Zuwa Joseph nga wa Bukerere Parish. Abaseminari omunaana be bagenda okufuuka abadyankoni nga mu bano mulimu abadayosisi n'abaminsani ate nga bo abaseminari abawerera ddala kumi bakuweebwa emiruka egy'enjawulo egy'obusomi n'obuweereza. Misa y'okuwa obusaserdoti ekulembeddwamu omusumba w'essaza lino ery'e Lugazi Bishop Christopher Kakooza ng'ono yeebazizza abazadde b'abagole n'abo bonna ababayambye okutuuka ku kkula lino era n'abakuutira bulijjo okutambuliranga ku birayiro bibakubye. Kula kyabbasa ey'obujjajja Prosper Nalugo wano ku Lutikko e Lugazi. Abakyala abeegattira mu bibiina eby'enkulaakulana mu byalo by'e Butambala abanyiivu nnyo eri abavunaanyizibwa ku nteekateeka ez'okujja abantu mu bwavu olw'okusuulangawo ebibiina byabwe ne batafuna buyambi bwa gavumenti olw'obuyambi ne buweebwa abo abalina akakwate n'abakulira enteekateeka ezo.
Bina bachala be Butambala begatira mu kibiina ekya Butambala Groups and Circles Association babyogeredde mu lukungana lwabwe lwe batuzza ku ssomero lya Gombe Standard Primary School mu Town Council ye Gombe nga bwe basinkanidde n'abakugu ab'enjawulo abawaddeyo omusomo ku by'okwekulaakulanya. Omukago ogwo gwa Butambala Groups and Circles Association gulimu ebibiina ebikumi bibiri mu abiri ne bammemba basukka mu mutwalo mulamba. Abachala bakulembeddwa mu Nalongo Hafu wa Nabulya owe Gombe Gatako Namubiru Dalia Nansubuga Betty abeerwanjiri ngando Nabitengero Mariam Namatovu Shamimu Mama Junior owe Bugobango n'abalala bangi bagambye tibazze bakola ebibiina ne bateekamu n'ebiseera byabwe n'ensimbi tichoka bwe kituuka okufuna obuyambi baviramu awo ngayo ky'omusota. Amanya gangeze Nabitengero Mariam NRM tujirwaniridde bbanga deno okuvala yatandikawo naye tetufunyemu ebintu we babireeta oba batuweereza obuyambi bonna babu ayafuna era gwe bakola ki gwe bongera ye maama fm 7 twamukola ki atatuyitako kugenda kutusiimako balondamu abaafuna buli abaafuna edda be batwala abaafuna buli mwaka ogujja gundi ya agenda kuti batugamba ko kiki kye twali tukoye NRM. Amanya gange bapita Namiru Dalia ngaviri denwa njiri b nze NRM nkoyo jiwagira kubanga sina kye nalinji funyemu. Reverend Muhwezi Robert omukunzi w'abagizi ba NRM mu kisinde kya Border to Border NRM Task Force na ye alaze obwennyamivu olw'obulumya abakyala bano be bayitamu. Muhwezi avumiridde nnyo ekikolwa eky'abavubuka okudduka mu byalo ne badda mu bibuga ne basuulawo obulimi n'obulunzi ate ng'eno guno gwe musingi gw'enkulaakulana. Abatuula ku lukiiko olukulembera omukago gwa Butambala Groups and Circles Association bakulembeddwa mu Hajati Alazia Nabitaka nga ye mukwanaganya ebibiina ebyo ebisukka mu 12 ne bammemba abasukka mu mutwalo Nakawuka Rehema omuwandiisi Kafero Charles omuwanika n'abalala bategeeza nti balina okusomozebwa kw'amaanyi okw'ebbula ly'ensimbi mu bibiina olw'enfuna ennafu mu bammemba ekivuddeko enteeka okuba entono kwe kusaba ebitongole ebigabirizi by'obuyambi ne gavumenti babakwatireko. Okusomozebwa kungi okuli mu bibiina bino kwe tusanze bakwe tulina be bantu okubeera nti ennyingiza ekyali ntono okutereka oba okusevinga kunafu nnyo so nga twagala buli kibiina ng'ekibiina kyandibadde kisevinga ne association yaffe eno tuyambibe tibe tufuna obuyambi nga association tuyambe ebibiina baffe byawaki ebya wansi. Ebyo nga bikyali bitya abalimi abeegasi abakibinga Coffee Farmers Cooperative Society Limited mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bongedde ebbugumu mu nkambi ya ttiimu y'essaza Buddu. Basazeewo okusasulira buli ggoolo Buddu gy'eneeteeba nga bagigula ssente enkalu wamu ne bokisi ya kaawa okuwa abazannya amaanyi. Omusasi waffe Mbaraka Sebufu Junior kaalutuviire ku ntono. Ssentebe w'abalimi mu kibinge nga Isowedi Sserwadde agamba nti nabo basazeewo okwata akatono ke balina bakaweyo eri ttiimu y'essaza okuzaamu abazannyi amaanyi. Abalimi bano bategeezezza nti kaawa alimu ekirungo ekiwa abantu amaanyi era balabudde ttiimu z'amasaza amalala gonna ezinaasisinkana Buddu ng'emaze okuloza ku kaawa. Naffe twagadde tuleete obuwagizi bwaffe eri ttiimu yaffe eya Buddu olwaleero ng'egenda okusamba n'essingo nga tutaddewo nti buli muzannyi yenna anaateeba ggoolo gagisasulira emitwalo ebiri obewangudde oba tewangudde gy'ebiri gya buli ggoolo ate oluvannyuma ttiimu yaffe ng'era ewangudde tugiwe bokisi ya kaawa gyerina egirenywako ne manejimenti egikulembera saako abazannyi abo bokisi ya kaawa esobole okubanyuma onguzi omusaayi ogwo baterere bakubeyi bulungi ttiimu ezinaabayita mu maaso. Ekigiwubirwa kyaffe kuwagira byamizannyo na kuwagira baana baffe naddala ttiimu yaffe eya Buddu eri mu masaza. Geoffrey Kayemba Solo umbaka wa Bukomansimbi Sausi era omwogezi omukulu owa ttiimu y'essaza Buddu agambye nti baaniriza obuyambi obwa buli ngeri kyokka n'asaba abo abasuubiza ttiimu y'essaza batuukirize kuba obuyambi bungi bukyetaagisa naddala ssente nkalu ku lwa CBS FM. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda twagala nnyo okutya obujjajja akuuma atakuumira mpeera.